Omulabi waffe omulungi, nkwaniriza nnyo mu kaseera kano bwe tukutuusizaako embeera y'obudde. Omwanjuzi nze Lubega Michael. Enkuba ekyagenda mu maaso n'okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu, era bwe tutunuulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ssemazinga wa Africa, bitulaga nga omukuubo gw'enkuba gwongedde okusaasaanira amasekkati ga ssemazinga wa Africa, omwo nno nga mutwalidde n'eggwanga lyaffe erya Uganda, ekireeseewo enkuba okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Mu biseera ebyokumakya, mu masekkati g'eggwanga lyaffe, mu Nakasongola ne Mubende tusuubirayo enkuba okutonnya. Olw'ebitundu ebirala tusuubira nti nno akasana kajja kkeera kwaka. Mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe, mu kitundu ng'ekyembalala, tusuubirayo ekire ky'enkuba. Olw'ebitundu ebirala ebisigaddewo tusuubira nti akasana kajja kkeera kwaka. Mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubira akasana okukeera okwaka mu bitundu ebisinga obungi, okwo kw'ossa n'ebitundu ebyo ebiri mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe gye tusuubira nti nayo akasana kajja keera kwaka. Wabula olw'eggulo embeera eno tugisuubira okukyuka, era nga tusuubira enkuba okutonnya mu bitundu ebyo ebiri mu masekkati g'eggwanga lyaffe, nga n'ebbugumu erya waggulu mu Nakasongola tulisuubira okutuuka ku degrees 30. Kampala n'emiriraano tusuubira ebbugumu erya waggulu okutuuka ku degrees 28. Mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe, mu Masindi tusuubirayo enkuba okutonnya, nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 30, so nga ate eyo mu Kabaale ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 25. Mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubirayo oluwandaggirize mu bitundu ebisinga obungi, nga n'ebbugumu erya waggulu mu Soroti tulisuubira okutuuka ku degrees 30. Olwo Jjinja ne Tororo yo tusuubira nti ebbugumu lijja kutuuka ku degrees 29. Mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe tusuubirayo enkuba okutonnya mu bitundu ebisinga obungi, nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 30 mu bukiikakkono. Bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu ebiri ebusukkansalo bw'eggwanga lyaffe, mu London tusuubira akasana okwaka nga bwe kakubaakubamu, so nga ate yo mu Nairobi tusuubirayo enkuba okutonnya. Olwo mu Cairo tusuubirayo akasana okwememula, nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 33. Ebyo bye tukujjidde mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera y'obudde. N'olunaku lw'enkya tulindirire mu budde bwe bumu. Nze Lubega Michael.